buli muntu yenna alina comment ye ku kintu kya kiise ekyo kiruddewo and people have commented about it mu ngeri ey'obukakkamu nekirabika tekigenda kukola ki kuvaawo maybe nga paka tutuuse ku kikolo biebino ebintu ebimundoozi ebitubadde twogerangako about chameleon nti bo katonda bwakuwa erinnya akuwa abantu akuteekako amaaso g'abantu abakugoberera kyova olaba nti otuka time nga tokyalina privacy otuka time nga tokyalina kikyo amaka gatandika okufuuka amaka g'ensi naddala mu kaseera nga gali mu kusoomoozebwa kyokka ng'ate abantu abalaba TV essaawa zino ng'omusajja ali mu kutulaba naye nga yasuze mu ntebe bebasinga obungi ngatakedde bukeezi kutulaba ne because yasuze mu ntebe kati omugongo gumu matakyasobola kwebaka akedde kulaba TV oba yakedde n'atula mu ntebe nga talina kyagenda kunnyonnyola abaana kati neyeefuula ng'atudde mu ntebe abaana balowooze nti yakedde kulaba ki so challenges ye zonna gye ziri so buli omu awadde submission ye naye submission yange yandibadde nti I think si kirungi naddala ate mu kaseera kano eggwanga liri mu kusoomoozebwa n'ensonga bwe zityo mubanga abateekako ettaffaali naye nga temugenderedde kubanga yes we've imported cultures wano mu ggwanga nabo baneeyo sigimanyi abasinga kukozesa wano basinga kukozesa wano siina wengimanyi ekyo kikifuula kikyamu ekibanga kirina gye kiri nekiyinza okuba si buli kimu kisobola okufiitinga spare w'emmotoka agabana naye olwo agaana okutuulamu tukkirize nti ekyo kiganye okutuulamu kyaffe abantu ke bakozesa nnyo ebiseera ebyo the things webaddewo screw ogimanyi eyingira mu kagundi bwe kati ne bakakola you had to think about it okajja mu sense ne bakola buno screw obuyingiramu buno bubiri ne bakulaga nti no they are not compatible naye ate keetaaga kali okumakinga sense okitegeera so nga bw'ogambisiza ekigambo wakozesa ekigambo spare nti however much ziyinza okubeera nga zezimu tezijja tuli bannayuganda tuli baddugavu tuyina cultures zaffe muno kiganye kamiri otukambye muno brotherly love kiganye nina baganda bange abalenzi nina baganda bange abawala there is a way we express our brotherly and sister love muganda wo osobola omugulira ye kirabo muganda wo osobola omuaga n'omwana owange gwenzaala the least we do is kupekinga wano ne cultures ezimu zenda bwe baza abayindi bapekinga ku byenyi kiganye miri kwezi kiganye ate naddala mu kaseera kano ke tulimu ng'abazadde nga takyebakira ddala nga kyawulira ekikwata ku mwana we ng'afa tasula banolaba ekizibu ekikifuula ekizibu kwe kubeera nga kizibu nga gwakirina nga tolina gw'osobola kukigamba kubanga buli gw'okigamba agenda kukujaajinga abazadde gye baliye nga talina gw'asobola kugamba atandikirewa abayimbi I've had shiba I've had alien skin avayo ne bagamba abaana bamwe tebalina kundabirako temutegeera kigambo kye bayita femu muddeeyo musome omanye obutasoma bwe babonyaabonya mugende musome ekigambo femu femu ekuleetera ensi okufollowinga n'okukkiririza mu by'okola mu bigambo bye ne mu by'okola so gwe bw'ogamba mbu abaana bammwe sinza alina obbalaga ki ekyokkola tukubulaba ng'omuntu atalina magezi because katonda akufujjako edusuna akufuula famous nti abantu bagenda kugoberera biki by'okola so mulekeraawo okubeera miini because maybe temulina baana temuyina bantu babalabira ne baganda bamwe bazadde mu famili za bantu bazadde tosa gamba mbu abantu bamu abana bamwe sinza ino balage abazadde abazadde bagezaako ne yodde waka no sango mwana nga yimba kayimba kasitya danger at the age of 3 nga akayimba kakati wabango mwana wange ku myaka 3 ayimba sitya danger sinze mu tako TV okulaba alien skin ayinza kwata jabira na waka ayinza baji uya jabira so abayimbi the moment wosala wo kusavinga public ina kuba kya kulabira ko kya public thank you kubangira public ye kugeye kubeza so kiganye ekyo tusala tukireke sagala kugenda walala mukola nedda mwinzo ba mukikola kubanga mwe mulowoza kiri kituufu ne kiganye tukireke kamili ne baganda bo tukireke ekyo nejjo yebaziza abamawulire neyebaza ne bigi olw'okumbeerawo ku show ye gyabadde awo kwakamwesi bankubidde essimu naye nga sisobola kutambula kyo ne sigenda naye yabaddeyo na appreciating abamawulire okay.